Dala, is it right batenga okugamba agi amusasule sente zabadamulisa nebintu byonna byabadde akozesa? Dala, mu butufu kyovola ba bagamba nti teri yalumirirwa nga tayina kigendererwa. Batenga nga batenga ye yagenda nagamba agi nti ajje wuwe awumulirewo akakane stress asokaleke babu amuwe mwakadde. Naye okuva agi lwe yajja mu maka ga batenga tafunanga sanyu kusaidi eya batenga amuchunga amuyisamu amaaso. Chokanga mubutufu agi agezeza koku kakana agezeza koku wabatenga respect naye at the end of the day era fundikida mugamba nti akwate ebintu asobolo kuberanga musasula sente. Dala, kibadde kitufu batenga okusaba agi sente? Era dala njagalo kubuza sengo obera agi okwata sente ezo nozimuwa kuba batenga nga batenga asaze wonga agama nti wabanga agi taina kasente budde buno alekewo omusingo nga gwegwengo yeze era gwegwe bintu bye. Njagalombulire dala senga abera mulamuwo ng'obufumbo bwafa obufumbo bwagotana atera nga yomu eyabugotanya kyokka nafundikira nga kugamba nti atera oyina okusasula sente z'abadde akuliisa n'okubeera nti akusuza oba sikyo okwata engoyezo ozimulekere dala oyinza engoye zino okuzimulekera oba wano wofuukira amaaso ekyamazima. Antine wankubadde agi alazobu kakamu, agi alazobu gomvu, naye waliwo ekiseera woyina okutuuka nojja ya amaanyi obulebe vwenyo obugonvu ennyo ate ebiseera ebisinga nze ngamba nti nno bukolaki bukakanyanga bw'olaba nti nno Samansa yamukaliramu Samansa nakambu wala Samansa nakomba kwerima na byonna batenga bye yali agamba Samansa. Samansa namulaga nti simu etefutefu kubikola. Samansa yatuka ekiseera n'abeera ng'amuvaako naye agi obukakamu okwata empola n'okugeza ko okuwa mulamu we respect okumutwala nti mulamu we nze ndabira ddala ng'ate kyekintu ekirinyisiza agi okutuka kutaka tekyuganye nti tuyina balamu bafera tuyina okubawa ekitiibwa naye ate waliwo wootuuka nolabanga mulamu wo akulinnyako bulinnyi nga mulamu wo agenda kwononera nga mulamu wo agenda kukuzabuza mabega kikwabo bo tunulira batenga ekyamazima nti tayina kyayambye agi n'olunaku n'olumu amulinnyiridde obufumbo bufudde buvudde kuye kyokka stilu ne wano wali alagira ddala nti era taina kintu kyonna kyonna kya musimye ku mirimu gyakoze ku mbeera gy'abaddewo kubukakamu bwonna bwakoze. Ddala njagala okubuuza bw'obeera agi oyinza okukakana oyinza okulekawo engoyezo? Nze nno mu butuufu wano embeera ebeegalaaye era embeera erabika ng'eba eze ku bunnaku binnabyo kubamba sisobola kuleka ngoye zange mabega mu bufumbo bwe mmanyi nti nabuvaamu ewa mulamu wange gwe mmanyi nti alya mu lulime ne muluzise. Nze nkwate engoye zange ntambule ngende nzirekewo ng'omusingo wano baba batuuse okutwawula nga tukubagana nga tulwanagana ekyamazima ndabira ddala nti agi bwagezaako n'aleka engoye ze mabega era bye ebimu ebigenda okumubonyaabonya waddenga abadde asazeewo n'agamba kasobole okutambula atandike obulamu bwe obujja naye kirabika nti batenga ayagala kuteekawo omuziziko ayagala kumulemesa kubaako kugenda kwagenda kuba tayinza kungamba nti oze wange ongamye nti munnange jangwe wange weewogomeko okakane ebirowoozo olabike ng'oterera kyokka nga n'okuva lw'enzize ewuwo sirina kirungi kyonna kyenyinza kukubalamu kyokka ate n'ofundikira ng'ongamba nti sasula emmere gy'obolya. Ddala batenga yategeezaako age ntandikwa nti ogenda kumpe ngenda ogenda kunsasuza emmere oba ngenda kukusasuza buli kyokoza kyona kubasenga yali abimugambye osanga agiyandye tesetese agiyandigamye nti oboli awo kangende waffe agiyandigamye nti oboli awo sigenda kumalawo kabanga kawanvu nasobola okuyiya obulamu bwe mu bwangu dala naye sawa ya lero nga agi awulira nti kantende ntende waliddwa kankwatemu ebyanguwa ntambule ngende batenga atandise okuleta obungolira dala obungolira buno tenga bwaleta ayagala agi asigale mu makagano oba agi nga agi gwawuliranga tayagala gwalinake konda gwabonyabonya kuba kati bwoba olaba anti mu butufu babu yamukaliramu babu yamuvaako Samansa yamukaliramu Samansa yamuvaako kyokka agi agezezaako okulaga obukakamu agezezaako okugonda agezezaako okumuwa ekitiibwa ate gwagezaako okulinyira kyova olaba nno ebiseera ebisinga nti osobola okusisinkana mulamu wo ne mutandika okubeera nga muyisinganya buyisinganya
mumanya nolemo kumuwa ekitiibwa kye wandi muwadde nga mulamu kubanga aba agenda kuyita weyandikoze ki weyandikomye nti senga osanga agi yakalubamu senga agi yalaga nti naye asobola okubeera omukyala ayimiridde omukyala omukambwe omukyala atanyigirwa mutoke bino byonna tebyandi mutuusiddwako naye bino byonna bimutuusibwako kubanga agi mukakamu buli kye bamugamba nakkiriza buli kye bamugamba nagonda atambulira ku ntoli z'abatenga kakati sawa ya lero amugamba kuleka wongoye dala bobera agi kiki kyoyinza okukola kiki kyoyinza okuzzaako ate era kituwa ekyokuyiga nti mu butufu teri muntu alumirirwa nga talina kigendererwa teri muntu asobola kuyita n'akugamba nti jangu obeere wano njira nkulabirira n'olowooza oba oliawo nti agenda kulabirira bwerera at end of the day osobola okusimbulawo nga mukyankalanye nga muyombye nga temukkaanyiza oba oliawo ne kabeera kagenderere ng'omukadde akogga nga temugenda nakuddamu kubeera nga mukola ki nga mukwatagana essaawa ya leero nga bw'olaba batenga kakati ddala senga agi aleka wano engoye ze kiki ekigenda okuddirira senga agi akalaze mpaka n'agamba nti kantwale engoye zange kiki ekigenda okuddirira agenda kukola atya era agenda kuzzaako ki njagala ogende mu comment section mukwano ompeeko ku nteesaayo magezi ki agi gaba akola okulaba nga asimattuka mu maaso g'abatenga ng'ayina engoye ze nga tazirese mabega kuba bw'azireka emabega nsuubira tebigenda kubeera birungi tebigenda mutambulira bulungi nga bw'okimanyi nti omuntu yenna atakwagala asobola okukolera ekintu ku lugoye lwo kakati ndabira ddala nga naani nga ne batenga asobola okubaako kyatuusaako mwana muwala ono agi ng'ayita ku ngoye ze ky'ova olaba nti aleese obungodira ng'akimanyidde ddala nti agi talina yadde ekikumi talina kyagenda kuzzaako talina kyagenda kukola ng'ayina kumuwambako ngoye ze ate era ng'alaba nti ne agi talina kyalina osuubira agi kiki kyayinza okuzzaako genda mu comment section mukwano mpeeko ku nteesaayo nga bw'osubscribinga bw'olayikinga ate era akuume atakuumira.